Katula abantu chipa bamuwasa. To unyanyo ate bamubbiye ko jaffa bamubbiye ko chipa. Nga mula mututti. Hey! Osobola okubeera namba 4 ng'atembera na mu nnyumba y'emu ne ba co-wives bange ate nga mbaagala nnyo ate nga nkitegeeza nze nsobola okubeera namba 4 bulungi nnyo by the way nze kasojja n'onnyonnyola nga ne ba co-wife bange nengenda ne mbakyalira nga balungi. In practice. Omusajja zamu omusaayi omusajja zamu amagezi kayadamu amagezi nokutatasiza kukuba ko yakatako yatonda ebyo bibye Allah subhanahu line cyo gukyetoka mu musajja nkubulya kyo Allah subhanahu line cyo kyetoka mu musajja etenja omukazi wabatalina musajja ayomba yomba anyiga nyiga akola ebintu butate niyo omukazi wabayi no musajja nebitanyiza bimunyiza omusajja katamuteka mu ekirungo bana unangetta etta nanga ino nguse nga Wemba n'omuyimbi nga mwagala omuntu n'amuvumu oba n'amulumba oba n'akola ensobi nga azalina okujejjebikako ekyo bayita damage control naye damage control gy'okwokola abulamu abulamu nyina okwongeramu omusala bakuwa omutono bamutala terina terina ssente kyogamba sabadde ku damage control badde kuba mutalente Okay, maliriza abantu aba ku Fax Media Uganda 0 Genius official ninejja kupa omutuuze the citizen omutiano nera kwa bana ekatibwako ne mukulu wange Miles wa miti for a starter njagala tuwaye muri bulungi mu kubulira abagalana abantu abali mu bufumbo abantu abagenda okwedetinga enkya n'abantu ab'ekyayi Ishibu Abdul n'agamba nti ari redde n'owaba ng'agenda kubeera namba 10 namba 8 namba 7 naye yavaayo luli n'atugamba nti ye tasobola kubeera kufumba na mujjawe kimupushinga kati okulaba nga ali mu kulya ebigambo bye manyi industry egezeemu kwaniriza kiba sijja kiba etandika emikono gya keko fena tumanyi keko ekibi yayogera after all but kino kyetulina okumanya nti tuli mu Buganda era moto yaffe egamba for God and my country teriyo kitabo kitukuvu kyonna kiri Quran kiri Bible egamba nti omukazi alibeera nakiyombekedde era wotuuka nga ekisera Katonda n'akuwa amaanyi n'akuwa ku ssente n'akuwa n'obuyinza tulamusanga ne Katonda tulana n'ekigambo kya Katonda tulananga n'ebitabo ebitukuvu bya Katonda wakiri obanga ekintu ekiri kisirikire mu mutima oli mukiteeka mu public nga okyogera ng'olina abantu abakugoberera abantu abo bateekamu ensigo ey'okubeera balesbian oluusi bagge ate kyetulwana omanye mulimu abantu mu kika kyewaabwe nga yeekeka era abaddeko miliyoniya nendowooza ye aba alowooza nti ematalinga mu bulamu bw'ensi yesobola okubeera nga ematalinga mu bulamu bw'ensi nejjukira there's God mu bintu byonna bye tukola bw'obeeranga ng'Katonda akuwadde amaanyi tobeera against Bible tobeera against Quran ebyo ebitabo ebitukuvu ebyo tewaliwo kibo teriyo aya mu Quran egamba nti omunnanga omukazi olufunanga ssente ojja kubeera nga nakiyombekedde oba oliyagala bakazi bano teriyo so nze nsaba nnyo bacelebrity nga Katonda akuwadde akataala akuwadde amaanyi abantu okuwuliriza kakyetinga byoogera si buli bigambo nti nolina obyogera bwogera ku mateko n'ogamba nti gwe toyagala bakazi gwe simanyi toyagala abasajja gwe tolina buzibu kubeera nakiyombekedde oba olanga ne Katonda waliwo ensonga ki Katonda yakutonda ng'oli mukazi teriyo Katonda omuntu gwe yatonda teri muntu Katonda gwe yatonda gwe yagamba nti olibeera wekka nti ojja kubeera wekka nekisoboka teriyo mu Bayibuli muntu eyali yekka Wagira Shiba okimanyi yavaayo n'ayogera ekibuzo kigamba nti yavaayo ko n'agamba tasaafuma namujjawe kati ate lwaleero akugamba nsobola kubeera namba 4 ali mu kweryen bakiyita batya yayubudde yajuze ali namba 2 kati namba 2 kasani namba 2 namba 3 namba 3 yani namba 3 atugende mpola ani namba emu jako waliyo namba emu ne namba 2 nze manyi namba emu ye namba 3
Bw'oshiba mmanyi nga namba 2 nga namba bade manyi nga namba 2 ne namba 3 mwami mu kuchali wange oyo mwami uba oyinya limvudde omanya nyaka tuchaliwo limvudde mu twaye twaliza muli nenda tijukira tuchaliwo yanyeri netolimanyi nti chaliwo namba 3 shiba nyere esimu yange eri bamuyita Jaffa webale nnyo Jaffa bamuyita Jaffa Seeka Jaffa Seeka Mao nsonyiwa kibadde ligawana sale batola speed nze mumanyi nga namba 2 but if she's number 3 well and good singa obukulu yakkiriza nti munsi omusajja omusiraamu waba asazeewo okukola ekintu kyakoze kati ate gwani agaana okuba namba 2 nze kyamukiriza gwani nga toli kulevu ya shiba kuja okitegeera ndoza amanyironi yabikoze jambale banayo refresh yaman fresh dem ntwalo musanvu ja Uganda omanyise bubi jjajja oyambadde ntwalo musanvu olabise bubi nnyo obadde omanyi mmeka tosukka kebiri olimba ki gototeeka ekyamusanvu ekyamazima we are so happy for Shiba personally nganze okuba ndi avuddeyo n'ategeera byalina okukola birungi nnyo ddala era nga twebaza mpozi naffe okubeera wano kikulu nnyo ate n'okukkiriza nti obufumbo kikulu si ogera batukale bino byagamba omusajja kikulu si bufumbo omusajja kikulu statement jinziremu omusajja zaamu omusaayi ogera ku macho omusajja zaamu amagezi yaddamu amagezi webale nnyo n'okutatasiza kukubbako yakatako yatonda ebyo bibye alla subutana layina ekyongo kyetoka mu musajja nkubulya kino alla subutana layina ekintu kyetoka mu musajja ekyenjawulo omukazi waba talina musajja ayombayomba anyiganyiga akola ebintu obutate naye omukazi waba alina omusajja n'ebitanyiza bimunyiiza omusajja katamutekamu ekirungo kati ateredde Shiba agenda ateredde yaddamu amagezi yali yeesiriwaza ate nze ndi wabbakuli bakuli my friend byogera n'aleeta feminist n'akola ki kati tufe kukyali kati kukyala Shiba kati ne muno mugambe wesala amaloodi omumanyi muganda we mugambe naye twawona nti mubaamu talenti ebintu byali kiriya naye katwagala ne muno mugambe abo bawulidde ekyamazima Jacob byonna byogedde bimaze naye ekisinga obukulu omuntu yena okuwa respect kuba nti oli mufumbo olina omwami olina omukyala tobola mukyala wa Jacob pasita ali lubuto mwanyi naffe mulamu waffe mukyala Jacob tumutumiddeko na gyoli mukyala ali lubuto mukyala ate mulokole ati buli muntu wofuna omukyala kadwala Jacob ali musajja ali responsible omunanyizibwa ate ebeere waka tubeera ne mukapiira musoleta naye ngaolaba ali organized so nolwekyo omuntu yenna okuba nti olwaliro olina omwami owomukyala kikulu ate abakyala mu respect abasajja omusajja okukwata n'akuteeka ewaka n'akuteeka mu buli kimu mutwale nga Katonda wo namba 3 mutwale Katonda Mungu yatutonda ne bazadde bo naye kukasita obeere waka nga omusajja akazi gwakabeeramu asasula bills akulabirira mutwale nga buli kimu si kyamu Arwamita, however much I dress how I dress, your men are safe. Nyambala fuluma ewaka, nyambalira abasajja bampaani, nyambalira abasajja bandabe sikimanyi. Nze nyambalira nze nekiki njagala. So your men are safe. Target yange teberangako bababa mmwe. Ne waba afaanana atya. Probably gwe gwolabanga oh my god. Nze simulabanga nako tekindi mu mutwe because byennoonya probably bawo byanoonya. So kino tekimenyawo eyo statement gyenkoze ya Shiba yagikola. However much I dress how I dress, I dress. Your men are what? Naye kati gwosuubira safety ekyaliwo. Mukyala mufumbo. Bw'anaabeera n'omusajja w'abandi muganda wange. Bw'anaabeera n'omusajja n'abandi tunakkiriza nti ali safe. Omuyimbi nga muyimbi ali industry. Tomuteekako mu mukono nti tosobola kubba muntu mulala. Asomedda kanzirira omuyimbi kabe musajja kabe mukazi ng'ali mu art industry. Wadde omanya nti mufumbo ali mufumbo tolowooza tosobola kubba muntu wa kiri ku muyimbi yekka. But it is commonly mu bayimbi. Gomanya abasuubuzi babeera mu manyi wakiro ogizijjula. Mama wange alina engeri gye yankuzaamu ebintu ebimu tebisobola kukyuka sobola kubba nze sibba newemba I don't care manya abantu be-excusinga nnyo emize gyaffe buli omu n'agamba nze lwakuba nabba kwa mama nga badde ku kitanda ya those are excuses you're not supposed to steal. Tulaba nti Shiba bamuwasa tewunya nnyo naye ate bamumubyeko Jaffa bamumubyeko Shiba nga mulamu tutti kola patya kola patya kana ndo tabwe lwamesi toja kukenda